Liza kulutimbe hore mirembe Salam TV katukula musente assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amanya nze Mustafa Muhammadi mutuhe okwanjulia program enkizo yo busilamu ekiro kyero kusatu kino tubira tuzene program eyo okwelanga tukwanjulira tukulaga obusilamu buina nkizo ki mu studio sibira munze kamera mno musomesa wa fe OHT wa Sheikh Qasim Ahmad Akiyingi Kulumba ako kugezaako okulaba nti atutangaza obusiraamu bwaffe tweyongera obutegeera gwenno ali eyo weyongera okukalira katukwanjulire era sheikh kamulete akutolere ku salaamu inshaallah tugende mu maaso sheikh no abayizi bakulinze kibiina kitudde kirinze nahmadullah ta'ala anusalli wa nusallim ala nabiyyina muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katiran دائما الى يوم الدين وانا وفين زي الله نقصر الى نبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم عبدو انجي عبدو لغا تو توزا يوزا اتي تو اغاليزا بيرو انجي بيريري اتي راني تو اكو بيريجا اقسم او سلامو كبو اغالا كبو قولي لكو نعم نكبو تجير نكبو تجير Chikulu nyo kutegira chi Osiramu. Na enkizo yo Osiramu tutambulile shekhe SF bango ulimu togenda mmyaka mmyaka na yebi bingi kubo Osiramu bonna enkizo enkizo SF na yebi ebisere ebimu bobo osomeseza toyina bye twakolanga nga tunatera okukola ebiwuzo nga mukya tusomesa mu bidali ne wala na mutugamba nti katebayo tugenda kukola muraja SF olo mugende mtu simbule ekibuzo nga toyina chewe kwa so musomesa nga janga gamba hal min sa'il SF oyina chobuza mu byayita chota tegira SF ne nkizo yo busilamu eno olo kuba nkulu tuwa abantu omukisa buli omu alaba TV okongera okutegera programs zetu ina ku Salam TV naddala eno yenyini gitwogerera mti enkizo yo busilamu otegere usilamu enkize yogerwako cheki nti obusilamu buyina enkizo yabo kunzikiriza endala tuze tuchogera emirundi mingi naye olwaleero insha Allah tujja kusaba sheikh otuze yoko otulage abantu bawulira omutwe enkizo y'obusilamu niyo obusilamu sheikh buyina enkizo ki enkizo tegeza ekitendo ekirungi ekintu kyo kisinga kukirala kati munkizo y'obusiraamu tuba tunyonyola ebitendo n'ebintu ebyenjawulo obusiraamu bwe birina ng'ate abalala tebakola ki tebabulina tebabirina abantu oba enzikiriza endala entegeza abantu b'enzikiriza endala kati fadlu l'islam obulungi bw'obusiraamu bungi era bweyolekera mu bintu bingi kubanga kino kiringa kyakulabirako diino addiinu lwahid litawhid eddiini yokka ezimbibwa ku musingi ogw'okwawula katonda Nti eddiini y'obusiraamu nga temuli shiri tagattiddwako kintu kiraba kyonna neetegereza enzikiriza eziri mu nsi ziba zirimu shiriki okugatta katonda ekintu kirala zikubiriza abantu okugatta katonda n'ebintu ebirala naye bwo obusiraamu bukakasa nti katonda waali bukakasa nti katonda ali omu bukakasa nti katonda talina kimufaanana wadde ekimwenkana bukakasa nti katonda alina ebitende biki ebyenjawulo ebirungi era n'amanya amalungi oluvannyuma lukakasa nti katonda ku buli kintu kyonna ye musobozi obusiraamu ne bugamba nti olina kusinza yekka abantu kigamba kusinza baabaganda bakijjamu
era okusinza ekintu kuki kukinne waakyo okusukkulumya okusukkulumya ekintu kukinnaakyo mm. Katonda gwe tulina okusukkulumya naye mm. tumusukkulumya tutya nam mm. kuba nti emirimu gyonna gye tukola egya ibaada mm. kwe kusinza era mba nzizeeyo mm. tulina gikolera ani tulina kugikolera Allah, gikolera Allah. Mm. abamu ekigambo kusinza nam mm. bakitegeera mu ntegeera addayiq enfunda mm. kye bayita okusinza ne bakitegeerera mu kusaala oba mu kuvunnama okubayita okukola ki okusinza siwe kuli naye okusinza kigazi o oh, kisukka waawo kisukka waawo mm. ismun jami mm. likulli mm. ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. بلي أمري مقول نكت عند أبو أيقلا. أقوى بيجام أقوى بيكروه. أقوى مبدي. قطع غلابكو. أقوى بمتيما. كل واحد مري مقجم متيما. إيه. لا يبيرا إباد. قطيا. نعم. Tugane ismu njami, linye liku nganjiza, ibada liba linye liku nganjiza, bulichiona, mm. Allah chakolachi. Chaya gara. Mubigamo nembikula. Evita vika nevita kolachi. Nevita labika. Evio kunguru nevio mutima. Tukiriza sheikh, walue vikulu, evita vika nevita labika. Evita vika mokusara, hikia. Mm. Walue vitu ogira buogezi nga vikiru, kutemisha mm. Allah subhanallah, mm. ukuogira mazima. Mm. Izo nazibira ibada. Mm. Naam Sheikh cho bebe byo nabira ibada okusinza Allah nsobola musinziza mu nga satudde tuyina ibada nga tezo zinakolebwa mutima kwango ogambye nti Allah byayagala byo nabiyagala mu bigambo nembiko ne mu bikolwa ebirabwako nebikozeeki nebitalabwako naam bwe kiba kitege buganti Allah kyagala kitegeza nti nabye nsobola okulowoozaako Allah nampembeera naam Wanji? Nga vya mutima. Ibada izo mutima katuogire yota. E. Obufunzi. Atawakuli. Omusilamu. Hmm. Kyona. Chakola. Nechasubida. Nechayagala. Hmm. Alina kwesigamia kwani? Kwa Allah. Kwa Allah. Na yu kwesigama tekuwa. Teri akula bako. No. Uwela kwa mutima. Eri abo ugira. Ero kwesigama. Kwesigama kwa Allah. Hmm. Tuba tukakasa aiganti iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Sheikh al-Islam nawadde nkunganya mm. tafsiri ya surati al-Fatiha. Kwa nagara jibu nganya mbita vye vye njawa. Mm. Naam? Mm. Yo gire bigambo binji. Kunsonge ya tawakkul. Boba nechi zibu inakwesigamira kwa Allah. Mm. Boba inechi nungi chosubira. Oyenera kwesigama kwani ko Allah okuchifuna mm. kati ya ibada kati shekhe nina chenjagala okutuka ko mm. tutuka tulabe mfana nyebe nesigamira ko Allah eh ampe mpira yo kumwesigamira ko ya ibada singo okukula yo mutima wanji okusinga okwesigamira ko Allah eh nga si kyogene ko Allah fatawakkalu ekitegeza mfuna dabo mu'minin waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu mm. Naam? Mm. Mwesigamire ku Allah yekka. Mm. Oba Allah yekka. Bwe mubanga mwesigamira ku. Kwa tubanga tugumira. Ehe. Mm. Omaiya tawakkala ala Allah no yenna yesigamira ku Allah fawa hasibu. Ekyo kibadde kyakulabirako. Mm. Ibada ya mutima. Mm. Arraja hope. Okusubira. Byawukana. Mm. Okusubira n'okwesigamira byawukana. Mm. Okwesigamira oyinza okuba mubizibu. Mm. Nayo kusubira okusubira ebirungi byonna bisubira mwani keeping hope alive ehe mu Allah mm. awli rasib raja ya ibada mm. man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan salihan naam mm. al mahabba okwagala tulina okwagala Allah tulina okwagala mbaka tulina okwagala dini ya Islam mm. naam mm. hiyo na ibada yachi ya kumutima ya mutima Tujulisa. Naam. Nili yaba julisa. Ahe, ojiraba nti efana niti. Agante, mujia kujoga Allah banga li tunamalanga tulibalamu. Urusa nchi. Ajagadde. Ajagadde. Mm. Tolaba Allah wa agamba. Mm. Naam.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأزواجكم وإخوانكم وعشيرتكم أحب إليكم من الله ورسوله wakati mbuseo bagaya nti na chino wemba angache msingo kwa agala wakusinga Allah nachi numba kawe chitake za tuino kwa agala Allah nachi numba kawe ayo ndala Allah na agamba atia naam ayo ya mahabba iyo kwa agala erim surat al-Baqara waladhina amanu ashaddu hubba lillah abakiriza baagala nnyo Katonda okusinga abasamizo bwe baagala bakatonda baabwe. Naam. Kusinza abasinza amasanamu bwe baagala bakatonda baabwe. Ewe ibada ya mtima. Ikhlas. Naam. Okumalirira. Ikhlas kwe kutukuza omulimu. Ate niya kuba kumalirira. Niya ye kusindi kokola omulimu. Eyinza okuba ennungi oba ki? Oba embi. Ne ikhlas. Niya oyo yennyini yeetaaga okugitukuza. Ojijemu omulimu gwo gwonna guterere ogujjemu ekitali Katonda. Waliwo abakola omulimu nga baagala ssente naye nga gwa Katonda. Waliwo abakola omulimu nga zasebugeza ndaba baagala kitiibwa. Waliwo abakola omulimu nga baagala kubawaana naye nga gwa Katonda. Naye nga gwa Katonda. Waliwo abakola omulimu naam ria awasuma ndi omusajja afukumuka ine moyo hadisi ntuufu. Eganti inna Allah la yaqbalu min al-amal illa ma kana khalisa wabtughiya bihi wajhu. Awo. Tunda tayagala mulimu kujanga ogwa uddemu ekira. Naam? Ekitali Katonda nokuleka mukatonda yeka. Wabtughiya bihi wajhu. Naam? No ogenderera muki? Kunonya kusima kwe. Nononya mwekyenyi. Chukua kusima. Wa kusima nenze nambi chini. Kuwanga alwajuhu sifatu lillah. Ate a'azam ni'amul janna. Yabi yengi rabi mjana kutunula mchini cha Allah. Lilladhina ahsanu lhusina wae. Wa ziyada. Chikiza tugina. Yambakar yabunula aya ya siddiq. Ziyada an-nadharu ila wajihi l-karim. Kutunuli rejini. Mulimu wa Allah. Na. Nyinga. Kati yun na. Nyingo niya. Sinunja. Eyo na. Tufadde tukula gachi. Tukua cha kula birako. Mutima. Kukizo ya achi. Ya usiramu. Ya usiramu. Kumirimu eje kwese. Eje tutalabako. Kukaye idini. Erimuchi. Ikhlasu l'amal lillah. Ikhlasu tawhidi lillah. Awo. Tufadde tukua cha kula birako. Na yongo ya galo kumanya. Enkizo ya usiramu. Uyino kumanya nabi wa usilamu chechi. Uyino kumanya umumu ingiramu kumumanya. Ngatani nabawo, ungaze, okumanya vya magero vye, okumanya vya mkua ataka, au nda wagazi. Nuli okumanya nkizo ya usilamu. Mumu ingiramu woyagala kutegere nkizo ya usilamu. Wafadhulu hune noburunji. Bebulina. Maarifatu al-kitabu ladhi jaa bihi. Okusooka okutegeera ekitabu kye yajja nakyo. Nabbi w'obusiraamu. N'amateeka ge byo tubyogeddeko. Amateeka kuba gali mu kitabu. Ddiini n'omanya n'eddiini yakola ki? Gye yajja nakyo. Naye leero twagadde. Tutunuulire nabbi yaani. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwe tumala okumumanya, olwo tujja kumanya enkizo y'obusiraamu. Bwe tunaategeera Qur'an tujja kumanya enkizo yaki? Y'obusiraamu. Y'obusiraamu. Ekitegeeza Sheikh kyentegeddemu nti enkizo y'obusiraamu yeetoloolera ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eddiini gye yajja nayo. Anti bw'oyogera ku Muhammad byonna biba biyingiddemu. Kati Muhammad oyo gwe twogerako aga nti inni inda llahi la khatamu nabiyin wa inna adama la munjadir fi tinatihi. School fees waayigirirawo. Inni inda Allah la khatamu nabiyyin. Wa Katonda. Nze ndi wa Katonda nga nze nabbi asembayo. Wa inna Adama la munjadim fi tinati. Nga ne Adam. Katonda yamala dochi wandika nti nze nje okusembayo mba nabbi. Banji. Bagabata jammun ghafir. Banji nyo. Ban nabbi. Na ye asembayo.
afundikira huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katunde chiwandika no kuchiyisamu nga Adam achali munjadir as-saqit fi tinati ateke dwao ntumu yataka ntumu yataka aba bombi dwali yao mutakali ngatana kufuka Adam wasa kufuka Adam wasa naga sa unabiukum bitawili dhalik Allah wasa unabiukum bitawili dhalik ngenda banyo nyole cho chechitegeza nga nabi sallallahu alayhi wasallam ya gamba naga anti ana da'watu Ibrahim ze kusaba kwa Ibrahim wa bushira Isa nzama uli la gasanyo Isa ge yawaba Israili naam waraat ummi hina wadadatni ka anna nuran kharaja minha Allah alaha qusura shami kadhalika ummahatul anbiya yarain naam ulide dini ya rabbi mange aba mama yalaba enkizo ya usilamu nga nzalibwa nga avudde mu nuru yasobola okumulisiza nga ali Makka nalaba embiri zeshami amina amina chuna chuno chiina makulu ndaru ulama naga kadhalika ummahatul anbiya yarain bweba tyo ba mama ba nabbi baba nabbi baba nabbi kwe palaba inafu amu inuru ni mulisi za nala ve shami kubabu li nabi yena ima ava shami buata ava shami inga nabi Muhammad sallallahu sallam mulkuhu yakunu bi shami uwa kabaka yuvera wa shami chuvula badi katuna kwa mtumo kuve Makka naam usiri ya bihi wiyalia mtamu za mtu ala muguru ya mje Makka na mtu ala wa Baitul Maqdis Baitul Maqdis ويسين زيدا ناغندا تشي بيت المقدس شامي يا باشا شامي ايو نيا لينغا شامي ايو نا شامي اوكي كاتيا هو نيني والوي بيغامبو بيس بيت المقدس امبوزي او ملابيو مرونجي توتغيزا فلسطين ولواليرو فلسطين اي فلسطين فلسطين ولواليرو والي امبيرانيي وكاتي وابا وارابو نا بايودايا وبالوانيرا واواو كاتي بيسيري بيو yalinga chonna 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 chitundu chonna nga bachiita shami mwe muri Syria mwe muri ndoza ne Iraka uona unao nga shami tugene mazo sheikh kati abunu walwe biga ekisoka muhadisi mbadde munti ya nabi ewe enkomerero nga kyawandikibwa dda kuba Katonda kataba maqadir al khalaiq qabla an yakhluqa as samawat naam bi 50 bi 50000 sana bi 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 awyo ne bi wandika dagatana tonda gulunansi ngibula emyaka mito aleta wanji na mwakana arshu ala alma fetugenda okubeerawo nga twagi byali wod byawadiki wod myaka itatu thumma khalaqa as-samawati wal ardha myaka itatu byamala emyaka mito aleta thumma khalaqa as-samawati wal ardha biyatunda abiyamala na atunde gulunachi nensi nicheza katanna tunda gulunansi tanna tunda Adam na Muhammad yawandiki wako danti huwa khatamun nabiyyin ye nabi asembayo chovula banti abamanyi bo busilamu nga Ahmad ibn Hanbal nga Ibn Rajab baga amanti nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yali nabi naam nga hina khuliqa okuvalu ya tuundiwa nga nabi ubona bituwa mtu ukawali kulinga kakasa mkakasa miaka makumiana edhani agamba anti nabi yasinza kushanamu fakadi kala kawla nsua awa yagide chigambu chivinyo tewali yo nabi yasinza kushanamu la nabi yasinza kushanamu baba singa wa nabi Muhammad yeka namba niba nabi abala siinza kulamula kwa nabi ni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyavuna mira kusanam teyalia ku munkhane kobachi chimaita chifude kubanga ye okuvola yatonde bokatonde ya mtonda ngani nga nabi ngibyo nabi mutasa ebyo nabi mutasa aho ni waba ucho wayogedde ku Ibrahim noyogera ku Isa tujja kuja kuba wuna wagazi na ye ya rabbi obude natuganya chafiki tatulibulu
Wahadise ndala bamubuza mata kutibu tanabia. Riwaya ndala igantu mata akunta nabia. Dilu wali nabi. Awe nyini shekhe wawo simba akati. Bamubuza. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ani wafuka din nabi. Obadilu wawandiki wa muba nabi. Tuliku Salamu TV program enkizo. Tugezako kulaba obusilamu enkizo jebuina. Salamu TV tuchagenda maso ne program enkizo. Tukwebaza omulundi omulala okubanti okyekuumidde ku Salam TV okweyongera okusoma n'okutegeera eddiini y'obusiraamu. Si nsonga ddiini yo gy'osinza oba gy'okkiririzaamu wabula n'okugitegeera nakyo kikulu n'ova ku nsonga zino ze bagenda boogera ku busiraamu nti obusiraamu buli bwebuti ebiseera ebisinga Islam is misoriented nti oba ababutu ababwogerera babeera tebabutegeera oba ababwogerera basukka bwa ino okoma o atebisele singanga nokubutegera tibabutegera naye twebaza abawalimu nga Sheikh Kasim Kiyinji okuwanga yo budde bwabwe ne bajja ne basomesa ensi obusilamu cheki era butambula butya Sheikh nabi bamubuza mata kutibu tanabia dilo wafuka nabi naam na ganti wa Adam baina ruhi wal jasad Adam wali wakati ya achali mwabili na yeta nafuibwa mochi. Moyo. Katunda namu wabwachi. Owa nabi. Ngayi nabi agendo kolachi. Okusembayo. Kati. Naam. Uruku vanti ye nabi asembayo. Ye bangalili jiakubadini. Iriani. Iriani nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Kuva wakati we papa kukiyama. Wabantu bonna wama arsalnaka illa kafata linnasi bashiran. Wanathira. Tuja chida. Tetuwa kutuma. Wabula tuwa kutuma. Ili ya wabantu bonna. Woli bashiran wa Wanathira. Wama arsalnaka. Illa rahmata. Ila alamin. Bashir ye muntua wa amauli ragesani. Aten nathir. Ye muntua la omulabuzi. Kiyabwe muna akola chini. Ebyo nna nabi yakola ki? Akabika andi batuukako. Mwandifuna obuzibu. Ebyo nna nabi yakola ki? Yabikola. Ye bashiru an-nadhir. Ate muayi ndala tabaraka alladhi nazzala ala abdihi al-furqana liyakuna lil-alamina nadhira. Wa waguru wa chitibwa. Wa mikisa. Naam. Oyo iyasa kumuduwe furqan chitegeza Qur'ani ne furqan chitegeza al-fariq baina al-haqq wal-batil ekyawula wakati wa mazima nachi n'obulimba Qur'an chiviti wa furqan ruhachi ya musa ko Qur'an liyakuna lil'alamina nadhira abereri ebitonde byonna alamin tujja kulaba banabi abakulu alamina sinsi alamina bya bitonde obensi yonna alam kiva mu alam ensi nebirimu si wa bantu bokka ebula manti ekutiswa nam te ya mtu mabantu bokka hatta ila aljin buli ekintu ekiri mukallaf ekiwalirizibwa akamateeka ekiina okutuukiriza amateeka ye Katonda yakimutumamu Sheikh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yamtume ya majini. Tuina obujulizi mu Qur'an. La ilaha Muhammad rasulullah. Inna samina kitaba. Unzila min ba'di Musa. Katonda yagamusindikira n'agasomera Qur'an. Nga Qur'an eri mu tauhid. Era rokuba Qur'an bikwatagana nnyo ne Tawrat. Naam? Byaga nti tulidde ekitabo. Naam ago majini Katonda kya siza ekyuteri ya chikola mu banabi oluvanyuma lwa Musa naam yahadi ila alhaq wa ila sirati mustaqim kirunga myeri mazima nga kya Musa kirunga myeri kubego roko ekitabe echo wa israfna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran wa tuasindikira joli ekibinja kyaki delegation bwe bamala okuwuliriza wallahu ila qaumihim munzirin
bujuzi siboyaga ngo gayizo kwange bujuzi siboyaga gayizo kwage ekola mu mulimu katonda agayili alamina chogana byavunanyizibone ku majini zimbali manyigo gaulire ekitabo era gajja kul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljin faqal inna sami'na gaulira qur'anan ajaba yu yani yahdi ila rushdi naam garungami erungamia surati aljin kati ya majini nako gali mukalla gaino kuteka amateka mchi nkola gaidi no kwaula Allah nabi yakatumwa lil'alamin buli ekiri munsi awe nyini wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamin wagazi tetwa kutuma wabula ensonge ya kutumisa kusasira bitonde lwachi kusasira bitonde singa nabi Muhammad yaje singa fe basamiza abakulu singa fe abasasi kaulira naye tuziwona lwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusasira ebye bitonde bitwali tutegeerere edini yaba yudaya naba kristayo ala sabili mithal cha kulabirako tedi nanja uluna ya busira lalla bonna busira ne ahlul kitabi baddalu wa ghayyaru ba chusachusa neba ebimune neba bijamun kat qur'ani nejja tujja kogera ku nkizo ya qur'an nayo kuba obusira okumanya nkizo yabo ino kutegera Qur'an chichi naam edini jebaliko jebasubira nti edini ya Musa oba ya Isa siyeyo naam ba ebaliko eliwa din muhdath edini ya gonji bwao ibagoberya bible siya Isa bagoberya bible bible hadha alkitab wa bala ahad alatiq yasibwa ku Musa kyali mukusinza Allah yika omu Isa yabagamba musinze Allah yika wa anna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu ebyo soma Qur'an hadha siratun mustaqim ebyo soma mu Qur'an Qur'an soma Qur'an yatubulida wa nazzalna alayka alqur'ana musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi muhaimin ya amin hafiz raqib wa muraqib yani uyo mtu atunulira supervisor Qur'an ya supervisor kubitabi byakolaje wanji byakolebe Qur'an ino ha icho kigamba ni shekhe Allah era mujja byetegerera nga abasilamu kati nti Qur'an ya supervisoringa biri era yekubulira nti wanuba ateze oluvanyuma kino ateje kya kulembera kyekijoluvanyumera kyekito kyekino kuwa kiri kati naam rahmatan lil alamin kubanga ngera betujjo kulaba ana da'wa tu Ibrahim nabbi agenja kubabulira hadisi yekitegeza lwachi nze nabbi wenkomerero atera tuwera bila aya makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin nabbi sitata wumba sajja mumwe naye mubaka wa katonda wa khataman nabiyyin ngolwa yafundikira bachi yafundikira yasembe yafundikira bannabbi yasembyeyo ntewera bila ne hadith nti ekifaananyi kyange n'ekyabannabbi abaasooka kiringa omuntu azimba ennyumba n'agiwunda okugyako n'alekawo akataffaali kamu nga takataddeewo abantu ne beetoolola ennyumba eyo nga beewuunya nti obulungi bwayo kitegeeza bannabbi bajja n'ebintu birungi amateeka malungi naye ne bagamba nti halla wudaati llabina singa nataffaali eribakola ki baliteekawo ana tilka llabina khutima biya nubuwa Nze mpunzika. Nze mfundikira. Achiraba? Kati natubulira oweshi bona bwa fe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wachi nabi Adam yali naganti yekwe kusaba kwani kwa Ibrahim. Atia. Ibrahim yasaba katunda abaletere nabi oyo. Ibrahim gwe baita Abraham mu Bible. Chola nti nabi aganti nabi Qur'an yategeza nti inna awla an-nas bi Ibrahim alladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabi. Abantu abali kulo kulusegere. Kulusegere. Ne Ibrahim.
oba abali ku mwanjo ne Ibrahim aba abali okumpi ennyo ne Ibrahim beba bamugoberera ne Ibrahim bamugoberera muki mu tawhid makana Ibrahim yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifa muslima wama kana minal mushrikina Ibrahim tayali muki tayali mu yahudi tayali mu yudaya era tayali munaswara ne yali hanif Omuyahudi yemchi yeju yeju nasrani yechi kristi christian Ibrahim tayali mu yudaya yado mu kristai walakin kana hanifan hanifu chitegeza almukhlisu lillah nachiyemba ngani mbade manyi nachiyemba hanifa omugagga hanifu ye muntu emirimu gya kitukuza eri Katonda mashallah hanifu chitegeza almuttabi agoberera Ibn Taymiya yogera wa makuru ana hanifu chitegeza almustaqim omulunga hanifu ne chitegeza almailu an kulli din ila din alhaq ya yawkana kubuli dini na agenda mwizikiriza chi entufu entufu muslima yali mujemu kuferi yani yali Katonda we wa makana minal mushrikina tayaliko na Katonda mubagatta Katonda shekhe mushriku ya gatta Katonda asinze bila twabatu tunyonyola ibada ne tuganti buli kyoko langa kirunjo inachikolerani amma buli rochi za kuchitonde obokoze shiriki buli bwokole kirunji nga kiri mukusinza nga tochikolera Allah obokoze shiriki wanji obusilamu kyobula bwagano kweraguza bwagane dogo bwagano ne okusaba kato okusaba ekitali Katonda kebere malaika ato kuyita mu kitonde banako kuyita mu bitonde oyo na shiriki Katonda kugambye nti inni zimale manyi shiriki kuyita mu bitonde wasila ila shiriki yo si shiriki naye kuwe tutusha kuchi kushiriki kushiriki kubanga abantu bajja kumanya nti ono gobayita muno arabika ine kifo ekyenja ulewani Shekhe tetubitabula wano omuntu najja na agamba nti shekhe wange nsabire duwe wa Allah na yeye nsabanga mpita mu shekhe wange bi nsabanga mpita mu nabi Muhammad katogere bwendi nsaba olwekitibwa kya nabi Muhammad mu warabu bachogera batya na bi haqqi bi haqqi wa bi jahi nabiyina Muhammad sallallahu Tibi tuufu. Nabi ya ina chitibu wala ashaka. Na ya mantubaji ya kusubi na anti nabi gutu ino kola. Fete tuli inga wa yuda. Shekhe. Boka tuunda teba musababa sabani. Olwe chitibu wa che. Eisa. Novu tukufuwe. Novu kubantu musabira mwuri swala jetu sala. Nzendo uza anti wankizo nyo. To the extent inti tusobola. Tusobola mutekawo. Tumuyitemu ngaba president bensi abana omuntu enja urugokola ki goyitamu nofune byetaago byo yekatonda kugala fe tugenda direct fe inni qarib fa basilam tuli kumpi ndi kumpi Allah atugali kumpi ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila mutye katonda wasila okuba nomwanju mukunonye wani teyatuterawo kitonde kyonna Waluwa abali basaba ebitonde nga bibayitiramu abamba nabbi bamalaika na ki Katonda naga nti ulaika alladhina yaduuna yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab nabo be basaba banonya kuba ku mwanjo nani ne Allah kati Katonda bwamala okutugulirawo omulyango gwe babu tawassulu ngazi tetwetu akakuyita mu kitonde tugenda direct Sheikh al-Islam yawandika qaida jalila التواصل والوسيلة الباني نعوانديكا أبا منياني بعوانديكا في مسألة أبو نعم إيرا في أكواني بدنجا أكويت دام تيتوندي ومنتو مرونغو فتوين زومغا تسابيدي إيرا نبسو أبا عندنا بيمرام باعين عنك يا كوليجي أبا سابيدي نيت باعا ما عندنا تسابك توندا تويتا من نبيا تشيكيريزيو تشيكيريزيو Mashallah. Ongentu te jesi badde. Nacho kibadde kyetaagisa nkizo ya busilamu. Kati. Naam. Tuli kusaba kwa Ibrahim. Asaba Katonda. Wa idh yarfa Ibrahim al-qawaida min al-bayti. Rabb wa Isma'il
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إدواجي سبعي إدواجي سبعي سبع الله نعم nabadde nsoma ekitabo kipya gye ndi nakibadde sikirabangako naye nga kirungi nnyo bakinali nsoma ebitabo ne bakiragirira nga nnoonya tafsiri za ahkamu ez'abahanabira ne bandagirira ekitabo ekyo naye muddu weyo kye njagadde okubagiramu abantu abantu Ibrahim bwe yasitula empagi oba enkondo ez'okuzimba ki oba okusimba omusingi gwe Kaaba Kaaba gye bayita Baita yasaba edduwa eno ega nti rabbana taqabbal minna innaka anta assamiu alalim ayi Allah kiriza gwawulira ate amanyi buli kimu ekinkwatako nasaba Katonda nti rabbana abaath fihim rasula batumemu abantu baani Makka yali agamba baawo fihim kuba we yali obwannabbi mu kusooka bwaliwa mu baana ba Yagundi ba Ishaaqa abaarabu nga tebakoze eki tebayina kati nabano Katonda namusabira nabaakola eki Abawe. Naye nga ekyo tekitegeeza nti waabo nga bwe tujja okulaba huwa allazi ba'atha fi l'ummiyina rasula minhum yatilu alayhim ayatihi wayuzakihim wayuallimuhum lkitaba walhikmata wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim dhalika fadlu llahi yu'tihi mayesha surati juma surati aljuma ye yatuma muba ummiyina ummi makunta tatlu min qabli min kitabi wala takhuttu bi yaminika idha lartaba almubtiluna walito ina kitabu kyosoma nga Qur'an tenak nga agambani agamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era sigu wajuandika no mkono gwo nabi yali asobola kola ki okuandika se wali tosobola kuandika kintu kyonna si bibyo na mkono gwo singa gwo wali osobola kuandika lartabal mubtilun bandi bade babusa bamubtilun abononefu nam abakuwakanya abakayana kati nabi miaka 40 taina we yasoma nasibwa ke kitabo abagezi bagamba tujja kyogera ku Qur'an inshallah nti oli singa akisanga mu ddungu n'akisomamu nga tategedde ani akitegedde akitaddewo la alima annahu min indillah bumanya bumanya yanditegedde olw'ebyo ebikirimu n'akubuulira ebyaliwo Isa Yesu twamutegerera mu Qur'an tetwasoma Bible ba Musa tesoma Bible twabategerera kwani Nuhu n'eryato lye twalitegerera wa mu Qur'an la ilaha natubulira ebigenda okubaawo ejjana n'omuliro kati ebyo byonna ng'ate akitutuusaako ummi teyasoma kyovulaba n'okwogera ekigambo ekyo okubalaga nti ekyengera kye yabawa kiki okusoma kuno ndowooza sheikh okwogerwako kwe kuno okwaffe okw'okutuula mu kibiina n'osoma yeesomese Allah yamusomesa kitegeeza kati olira sebu Ibrahimu asabye abantu mbadde nina nukutwa jendaga kudduweyo omuntu kirungi nga atandika omulimu gwonna nga tuwunzika asome dduweyo eriwa oba ozimba nyumba mu kifo ky'okusala enkoko naki ezo sirikizamu asome dduweyo shekhe ngo kinsonzeemu badde yabe bali ate babikola watu so bo isoma kone duendala ugenda kuluba mu mulimu gonna obo ugenda kola ekintu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi ilana min amrina ibyo nabiri mu Qur'an nifete tusobola bisitambato Katonda inabi yawa kati yatlu alayhim ayati wa yuallimuhum alkitaba wal hikma abayikirize ekitabo
chino Qur'ani bachisome hikima china makuru abiri gainza nokusingawo na hikima fahamu maani bategerina chechitegeza amakuru gaje eraba chikoliriko kubanga omuntu hakim yo yasobola kwanjuluza noku kolera kubyakoleddeko yategedde wahaka tachovola banti yali ani yawe kitaba ki abulotahi ya ina diwan yagamba kaifa tarju antuda hakima wa anta likulli ma tahwa rakub watadhhar watadhhaku da'iban dhahran li batni watadhhaku watadhkur ma amilta fala tatubu Sheikh Rulimi. Ungeri chijyo na abera hakim. Hakim ye. Tugera mtu ategira. Omugezi. Na ateka ni mubia, mubia, bia, bia kola chi. Gubaita hakim. Ala alim. Al-mustambit. Al-ladhi ya'mal bi'ilmi. Hada huwa al-hakim. Ala alim. Al-mustambit. Al-ladhi ya'mal. Bi'ilmi. Bi'ilmi. Mumanyi. Ategira. Atsuburu kwa juruza. Atene bya somye bya somya bikolera abikolera ko yigwe tuita hakim ne yaganti ngeri kigwe jyo subira ati bajya kuita hakim ngabwo cyo yagara ukikora ukibaga oyagara umwenge ngo gunywa oyagara haram ngo ukora buri kimwe watadhhaku da'iban dhahran no se kabusesi kuba urubutoro ruvudeyo se kanganga no urubutoro ruvude haram watadhkuru ma amilta fala tatu nojukira biwakola nojukira biwakola notakola chi noga naitwa ali bakabi ehe twali wote mutulabira wa chi wallahi ya billah manti njaga sheikh awulize nyimba yeye nyimba zile homo mulbalwa twali yako simanyi twali simanyi byasigalira byachi bya wa shafiq wa msai mto awe komanje Omumul balwa. Omumul balwa. Chichi. Stoyira oyita otula obera. Taxi ze tulinya. Taxi de bidala. Obiwulira yo. Ibrahim asabye dua. Abal mu'minin chali shengera chenene kubachi. Kubakiriza. Iz ba'atha fihi rasulan min anfusihim. Allah wayabawa. Baba tumira omubaka. Nga wamopo. Yatilu alayhim ayatihi. Nasoma aya za Allah yuzakihim abatukuza ne aya ezo abatukuza atia baba somisa obusiramu baba batukuza anti zezo aya ezo kirabo bava mushi babono nefu bava mushiriki bava mu obukodo bize bujishimu yatilu alayhi ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma Nasoma Qur'an tujisoma tusobolo jitegera ne aya jiulire bwayo wa in kanu min qabl la fi dalalin mubin wadenga wadenga berberi bali mubuze obuyole nga Qur'an tena bakujja bakukunala Sheikh mudaki kabiri wunzika enkizo y'obusilamu olwalero wetukomye naam katonda natu sindikira nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kubawo kwedda edda fi ilmillah mukumanya kwa katonda yalimu batenga mukumanya kwa katonda bulikimu ngatana na kuzalibwa ngatana zalibwa era na wandikibwa kunti nabbi owachi owe nkomerero owe nkomerero era katonda namujja mu Adam naam wa idh akhadha Allah min an-nabiyina mithaqahum waminka wa min nuhi wa ibrahima wa musa abo natu tupategerira kwani wa akhadna minhum mithaqan ghalidha onda byakolira neba nabinda gano nasokera kwa abasinga waminka ne mugu ya mujemu adam nakola na yinda gano eyokutu sobaka eri abantu bonna chikize ali ku duty yali ku duty najitukiriza najitukiriza wa min nuhi naddayo ku nabi ya soka wa ibrahim nenda gano najikola nani ne ibrahim wa musa wa isa ne musa ne yesu ngere yesu ne isa ya isa bano bayagala kukyusa mu bible ya soka yali mu abo bonna eh allah
yabakoze endagaano ngabajje mu Adam nga tebannabana kubaawo wa akhadna minhum mithaqan endagaano yali ki nzito nzito Sheikh njya kusaba olwaleero tujja kukoma olw'obudde naye omulundi oguddako ekino ekibuuzo kye batuleka mu ddiiro oyogedde bannabbi mukaaga oyogedde Adam oyogedde Adam noyogera Nuhu noyogera Ibrahim noyogera Musa ne Isa ne Muhammad otandikidde ku Adam omulundi oguddako insha allah ojja tubuulira lwaki abo abataano mu nkizo ey'obusiraamu masha allah nemutumira nyo abazadde ba Wasira junior school nembe ebaza okutuweereza abaana wali mu Lusanja ku masjid ettakwa famu twebaza nyo tumidde nyo Haji Mbadde omu kuba dairekita ba Wasira tumidde nyo Sheikh Rajab Bosha Headmaster wa Wasira tumidde nnyo basomesa bange bonna ab'oluzungu nensembyayo mami Hajjati Mariam Nakujja endejje nkutumidde nnyo nsaba Allah akususe obukuluma Allahumma amina nange kantumire ate munnange tumira nnyo kamera crew abasajja abali mabega wa kamera Shafiq Kawoya Muhsin Kalisa Anwar Lutaya, Akram Lule, Abdul Majid Musisi, na balala, pozi na timu yonayonayone ya production, no mchala, atukwasa ganya mu byensimbi, Hanifa, wa mwogeddeko, na Chijemba. Masha Allah, mwebale nyo mulimu gwe mukola, abalayi basalamu, tubebaza nyo, tubebaliza ddala, mwebale, kusigala kusalamu TV, n'okweyongera okutegera obusiraamu kye ki. Tetujja kusukka wano, katubagalize ekire ky'emirembe, wasalamu